Naze ku kkooti okulipootinga olwaleero omusango gwange omusango oguli wakati wange n'omukyala Jennifer Fulfiga. Nensanga ng'omu ku banneeyimirira omukyala gwe bayita Naalongo Kitone Nampijja. Nga yajja n'ajjayo bbeyiro. Singa yajja n'ajjayo bbeyiro ye yokka tekyandibadde kizibu. Yajja n'ankolako lipooti olupapula oluwanvu nga lunjogerako negativity. Nagamba omuwala oyo omubuuliriridde naye tawulira avuma abantu n'ebintu bingi nnyo bye yayogera ebiri negative. N'ejjukira twali twakava mu show ye ennaku nga bbiri emabega before nga tanaagenda kunkolako statement eyo. Nsaba Mukama Katonda atuwe omukisa nziremu nfulume kkomera nsobole okutangaza ensi. Omusajja gwakirayiminga mbonabba oyo omusajja simubbangako. Omusajja yamundaganga mukwano gwe era gaayina afuna ennamba yange nga nkubirako wansi na wayiro. Sirabangako Naalongo na musajja kubanga ekitufu kiri nti tafumbirwangako kubanze simulabangako na musajja ebbanga lye mmaze naye kati simanyi musajja bwenabba. Bw'abeera maneja we gwagamba nze nnali simanyi nti maneja wa Naalongo yeebaka ku Naalongo wabula maneja munnyini yabineegambira nze ng'omuntu. Wenjogerera wano bantuusizza ku point yagenzera nkolako lipooti enkambwe nnyo esinga n'omusango Fulfiga gwe yanfaalira ng'ayagala kundaba nga nzizeeyo ebizibu. Neebaza Mukama nti anzizizzaayo mu kkomera gye yanzijja. Naye Bannayuganda njagala mujjukire nze nnali siri wa kuwaabira Fulfiga. Fulfiga we yankolako efujjo nze namanya lyaffe lya social media. Omukazi oyo yansitula n'antwala ennateete ne tuggula ku Fulfiga omusango gwa assault. Ye yagula n'abajulizi yamanyi gye yabajja abajulizi mwenda kubanga nze mu Kampala ndi mupya. Omukazi yansanga wange mu nnyumba nga sirina Munnayuganda gwe nsisinkana. Namukubira essimu nze yamweyitiranga mmanyi asobola kansolingi. Naye okuva lwe yatuuka mu bulamu bwange sifunanga mirembe. Paka winkomenkereza nga ndi wano mu kkomera. Tweyongera okwegendereza abantu. Abantu kye beefuula ku social media si kye bali. Neeyongera okwewa ekitiibwa okubanga nze kyendi kyendi. I will never fake life for media attention. Ndimo ngenda luzira ku remand. Mugamba bamutema motivational speakers bakuno. Ngamba Naalongo ne Don Asiyah. N'abalala batubulyanga naye nga byemutubulya si byemukola. Naalongo avaayo kuneno n'obuwulirira abafumbo n'ogamba omusajja bw'aba ayenza omukazi tanoba simanya biki. Omusajja bw'ayenda aba agumya bufumbo tolwana namuggyawo. Mukwano, Don Asiyah osiba waaki? Omusajja ali mugumya bufumbo kkiriza mufumbe babiri ne munno. Anti mwefulanye ababuulirira abafumbo abalala nga tebinnabatuuka wamwe bituuke wamwe ne muggyayo enjala. Kanzire ku Don Asiyah. Gwe Don Asiyah. Ovudde wano ogamba musimanya tolabanga kubba wa Naalongo. Tomwagalanga nako tumanyi na bw'afaanana. Naalongo nga bwe yasula ewuwo weeks 3. Omukazi omufumbo fenna gwe tumanyi asula ate ewuwo weeks 3 ng'ayina amaka ge. Kale ne waba yasulayo ku. Otugambye naye wasulako ewuwe. Ky'ogamba tewalaba kubbaawe gwe. Omusajja yali alasewa. Ky'ogamba we wasula ewa Naalongo omusajja n'agenda n'asula ewuwo gwe tewamulabako. Ate n'okola statement ekusibizza egenda okusibiza ddala. Esembi eyo n'ogamba Naalongo omusajja gwakusibira ex-we. Era nga bwe yakutwalayo n'akukonekitingayo n'akuwa n'ofuna n'ennamba. Kakati mbuuza gw'otalaba akati wafuna otyo ennamba ye. Ye yakutwalayo ati. Ennamba yagikuweera nga waliwo olutimbe tiwamulaba ennamba yagiyisa buyisa oba yagikasuka bukasi. Wali abba wa munno oli wane n'oweekazaakaza. Omukazi wamutuuse ku Boni Maalo n'asasobola ku resistinga pain yasiba abuulirira banne. Ye n'ekirala gwe Don Asiyah. Waneno wavaayo n'ogamba ng'okuba obusiraamu n'ogamba badde ku buwangwa n'ennono baddeyo banaaba eddagala banoonye emikisa. Besiri waza abali mu madiini. Kakati gwe atamanyi nti omuntu bw'afuluma ekkomera anaaba ku ddagala. Ndaba basiba bakusiba. Oddamu kwesirwaza oddamu n'ofuluma ekkomera genda onaabe ku bbombo. Mubuulirira nnyo abalala bye mutakola. Kati eddagala ly'emikisa lyaliwa nga tova mu makomera.
Ati ugeze no gamba. Simanya nalongo buchango ugenda wa nalongo tofunanga kumirembe maziga goka merere. Learn how to appreciate you people. Omukazi yakujja mukome nange siyo nekweganya teri akuyamba. Goli wano goli mukugerera. Bantu mwa batasima. Echo chokachi yako. Wodi ya